Lamu tewali kusaaga wadde okugezesa wano muzibula atudde tubiwa amakulu yatambula n'okumanya nga tukusuusulira ebikwata ku bulamu obuterekerayo. Dakiika 2 ezakayita ku ssaawa 3 olunaku lwa Monday ennaku z'omwezi 10 January gwe mwezi omwaka 2022 ne tubaaniriza mu Tambula n'okumanya. Muli mutya mikwano mwenna abawuliriza Salt Radio essaawa eno 17 akawumuza 0 mu kibuga Kampala mwe tusinzira okubanga tukuweereza atufuna ng'oliyidinda ku 98 akawumuza 2 ow'empaale mu 12 akawumuza 6 97 akawumuza 5 ne mubende 95 akawumuza 0 embarara songa ne 9 akawumuza 3 ya Salt FM Fort Poto. Muli mutya mikwano wano ne bweru eggwanga ku Salt Media app mwebalo kubanga mwe tuli mutuwuliriza ate nga naffe tubawuliriza tukimanyi gye muli mutwagala kubanga naffe tubaagala. Lukundo egumeho ngaba Western abwe bakyogera naffe tukinyweza nti omukwano ogwo gugume era guwangaalire ddala. Ku Salt Radio kwoli Tambula n'okumanya yenze Radio General aka Black Lives Matter n'omukyala Makula Bujjingo amaze okubanga neegattako. Wasuzotya aka ndi bulungi. Happy New Year. Kugubapandikira akantu ako kannema okutegeera Susan. Happy New Me. Yes. New Year. Waliwo abantu abamu nga olina okukyuka okubanga omwaka guno ojja gunyumirwa oba ojja kugujyamu. Kyensikiriza buli lunaku era nga Bible bwegamba luba n'ekisa kijja. Buli lunaku luba n'ekisa ekyalwo. Naye emirembe gye tulimu oba ensi gye tulimu. It's a fast world. Ensi eddukira ku speed. Fast as in F-A-S-T. Emisinde. Eri ku speed o eri ku misinde. Ekitegeeza ensi tekyayagala bantu banafu. Teyagala bantu beebasi, abantu abali lazy n'abantu abagayavu. Waliwo omuntu ng'omulaba mugayavu mu njogera mu ntambula mu buli kimu kye ndowooza yenna ali slow. Watyenga bwe butonde bwe. Waliwo obutonde ng'omuntu ali slow mu speech ekyo kirala. Nti nekyeye bwetyo bweri naye mu buli kimu ng'akikola mu ngeri bwetyo. Ensi tegenda sebugayavu, ensi tegenda kulinda. Ensi ennaku zisigala ze zimu Musumba yakyogera nti omwaka guli gwe gumu ne guno just ennaku ze zikyuse. Naye guli oba tewagufunyamu ne guno osobola obutagufunyamu singa gwe tokyuka. Gukusala. Omwaka gusigala ennaku ze zimu 365. Wammaati. Emyezi gye gimu. Tuyina Monday to Friday. Ne weekend ne tusigala ng'ennaku 2. 2021 ne 2022. Ennaku ze zimu, emyezi gye gimu, public holidays ze zimu, ezimu bayinza okuzongeramu banga aliwo ekibaddewo. Kati kipya ki ekigufuula omwaka omupya? Nnaku za mwezi. Nnaku za mwezi. 2020. Ono 2022. Nti oli yabadde December ono January. So entuuma yekyuse. Naye osigadde kyekimu nsobola okuyita aka omulala nakuyita Radio General. Entuuma okuyita kyekikyuse naye omuntu akyali y'omu yoyo. So tujja kwesanga nga bw'oba oyagala okukyusa byonna olina obbikyusa nga tokyusiza just linnya. Waliwo abantu n'akera ku makya n'agamba afuuse mulokole, so n'abeera ng'ayitibwa born again Christian. Naye oddi kuyita n'ekyokola bye bitulaga nti ddala wakyuka, because okwatula tuyina process y'okukyuka, olina okukyusibwa. Susan tokuba genero. Jeno kati waliwo etaite ekuweewa okusinzira kyoli. Naye kati bw'obanga olokose eyo step esooka, then olina okuyingira mu process y'okukyusibwa. Bw'oba tokyuse ne tusigala nga tulaba omuntu omu ng'erinnya lye erikyuse, then tewali kigenda kuba, yes, teri kigenda kukyuka. Kati omwaka gwo gukyuse nga bwe tukimanyi twakisangawo 2021 kati 2022. Bw'oba wali oyagala okuwasa oba okuzimba oba okukola ekintu kyonna kyonna mu 2021, Katonda y'omu owa 2021 y'omu n'owa 2022 tannakyuka. Ne waliwo okubanga gwaganya okukyuka akole. Kubanga alina bagenda okukoleramu, alina batagenda kukoleramu, ezimu ziba principles ze, era awulira bulizi nnaku nga tokola kyayagala okole. Bw'agamba nti nno
ajja kuwa emirimu gy'emikono gyo ofunye emirimu ajja kuwa omukisa emirimu gy'emikono gyo omulimu ogufunye olyoka okugaba n'omukisa ogwo oba okyali omuntu oli eyagolokokanga ku ssaawa 4 ssaawa 5 mu 221 bw'oba gwe oganye okukyuka n'omwaka gugenda kuba gwe gumu ojja gulindanga obale ennaku katono nnyo Susan lwaki osuubidde nti omwaka bwe guba gutandika abantu bangi nnyo ebirowoozo byabwe bibeera waggulu nnyo azini okulowooza nti kino ekizze kiina kye kigenda okubagattako kiri mu butonde bwa muntu bw'akyusa ekifo oba embeera yonna alowooza nti bintu bigenda kwekola byokka nga si yabikoze bw'ova ku mulimu bw'ova ku salt media n'ogenda mu nation media oba n'ogenda ku UBC obeera enthusiastic nnyo obeera musanyufu nnyo owulira nga buli kimu kikyuse munda mw'owulira mukyuka ennyambala osobola ogikyusa naye bw'oba tokyusizza byakugobya eri nawano toliiwo ne wano oba tosobola kubeerawo ebyakulemesa by'olina okutunuulira ebyakulemesa omwaka guli okubeera success ku ggwe olina obitunuulira ennyo mu 2022 nti bireke kubanga bikkosa era ne guno gubeere nga nnaku bunaku ze zigenda so tugenda kwesanga nga tulina okukyuka abaana tubadde twogera ennaku zino ne Kisakye nga yogera ku baana naye olaba abaana bazeeyo ku masomero abasomesa bazeeyo ku masomero nti tulina osooka okukyusa obwongo bwabwe tubateeketeekera environment y'essomero kubanga abadde ku TV agenda kudda ku lubaawo kati olina okukyusa obwongo bw'omulaga nti kiri kya mugaso okusinga kino ky'obaddeko omwana abadde asula mu 5/6 agenze ku 3/4 bwetaba 2 bebaka ku 2 mudeeka abalala bayiwawo wansi mu kihoolo kati omwana abadde agenda mu fridge abadde agoloka ssaawa 5 abadde alya buli kimu kyayagala ku ssomero kati kya kawunga bijanjalo bwaba bakyusirizaamu yesu bakyusa abadde luli agolokera bwayagala kati bya timetable ku ssomero kati naye oyo omwana essomero lyagenda tumuteeseteese ng'omuzadde naye essomero ligenda muteekateeka okwa justinga kati we babanga omwana balina omumuteekateeka omumukyusa obwongo bwe akyuke olw'environment gy'agenzeemu naffe tukyuke olw'omwaka gwe tugenzeemu bwe tuba twagala okugufunamu kubanga gugenda sigalawo season zezimu ez'abalimi zigenda kuba zezimu amaduuka ge gamu bye tugula bye bimu ekigenda okyuka omukulembeze in fact yakyaliyo omu era yoyo yennyini owaffe oli gino gwe twagamba nti ajja genda katuyina muyimbira agende oba tetwamubuulira gy'alaga kati ojja kwesanga nti bw'onooba obadde okomplaininga kubanga guli omwaka gwali gwa hanemoon mwali muva mu kulonda mwemulugunya tetuli bamativu musango giri mu kooti tuyinayo essuubi waliyo plan B waliyo plan C waliyo plan ki byonna byonna omwaka kasita guggadde bwe guti nkwegayiridde okwemulugunya kujjeewo kati kyawedde tuyinayo emisango mu kooti egijjako omukulembeze oba bagizza mu kooti y'abantu tekwali bujulizi jadda mu kooti y'abantu yali asaagamu kati bwe gibanga gyavaayo kati gwe yessaawa okyuke naye waliwo ebintu ebimu okukyuka nga yesu ojja golokoka ne waliwo ze tugamba embeera z'omuntu ezimwawula ku balala ye traits character traits ezikwawula abantu abamu musumba jjo yakikonyeeko nti abantu abamu akamwa ke kayinza omulemesa okubanga afuna emikwano egigasa abantu abamuyamba oba abeera mu kifo nti n'essimu yokka ogikuba engeri gy'oyogeramu omuntu oli akuwulira asobola okuba nga yabadde opportunity yo naye njogerayo so ojja kusanga nga character yo oba traits z'embeera zo enneeyisaayo yeekulemesa olina okuba nga tolinda bantu kugamba ate kye bayita enneeyisa oba character traits byebyo ebintu bye tuzze tuzimba over time tuzze tubizimba ne tubiremerako bitandika mpola mpola ensigo ogisimba kasitogeza n'ogifukirira ng'ewedde ng'emera kati mu kumero ojja kwesanga tulina tema muti kubanga ensigo yafuuka dde omuti naye ekifukirira ekisooka ku byonna ekifukirira empisa embi ba empisa embi oba nenneeyisa embi eba igwe amalala ago gatategeerekeka waliwo amalala ago gatategeerekeka ago sijja kikola nze bwe ntyo bwendi bw'oba toyagala nze seetonda
oyina kino kyogamba nti nze bwe netonda mbanzi kakkanye bwe nkola bwe nti nja kuba ne bwe nakola bwe nti nja kuba sikoze bwe nti bwe sivume sijja kulaga maanyi naye ng'okimanyi naawe byokola tebijja mu bantu oba bikujjako abantu abalina okuyamba mu guno omwaka. Waliwo abantu abamu nga balowooza ssente zimala buli kimu. Ssente tezimala. Sure. Sente tezimala. Nkola oyinza bw'oba ne ssente. Fuba nnyo okulaba ng'ofuna abantu abagenda okuyambako okuinvestinga ssente ezo. Kubanga bw'oba oyina ssente ng'abakozi obayisa bubi bagenda. Ogenda losing abakozi abalungi. Nkulaba. Waliwo abantu abamu nga si ssente ze zibakuumira awantu. Waliwo abantu kangereze ku bantu be tuyina mu salt media. Omukulu gwe bayita mwami Senkubuge alabye. Yes. Sikiwanti salt emuwa ekimala ku kyali. Yes. Kubanga mu katemba asobola ofuna emikwano gy'alina gisobola omuwa oba byonna gy'ayita oba bizinesi z'alina zisobola omuwa. Sente azirabyeko. Ne waliwo kye bayita n'ogamba mpummudde kati. He retired. Mpummuliddewa. Abalala bawumulira mu faamu. Abalala bawumulira just mu nju yabwe n'atulawo n'abazzukulu. Buli omu alina bw'asalawo okuwummula. Sokoleki. Mwami Senkubuga ate yawummulira ku mulimu. Kati yawummula empummula ye ya kumentaringa balala. Kyovula by general manager. Nkulaba. Toyinza kuba muyimbi. Oyina ku retiringira mu production. Mu studio. Yes. Si mu nyumba yo n'abazzukulu. Bwo retiringira mu studio. Kitegeeza oyina b'ozaala bw'opasingira on ekitone. Bw'ogaidinga. Bw'olungamya. Nti ye retirement ye. Nti noboona omugamba media nyingi ezibudde nga zimuga tukwe sente wesi ne wesi mbagamba nze nawummula. Kyagina bamugamba naye owummula otya? Ng'ate oli mu media. While si pressure, tomugolokosa ssaawa 11. Togenda munyusa nnya za kiro. Togenda musanga omuvumembu lwaki tozze ku mulimu. Alina banne. Bali mbuweereza katuweereze Mukama. Kati ali mbuweereza. Tabanga ne mukwano gwange yawummulira mu ntebe. Awo munange simanyi. Nga uyeriteeringirawo. Ojasanga nga abantu abamu empisa zo ze zigenda obbaleetera okubeera naawe. Naga kankole ne gundi oyo. Muntu mulamu ng'amazima ssente si ze zimuyimirizaawo. Ntutteyo waggulu naye waliwo n'abantu ng'omukozi agamba nze salt media ssente ze bampa tezimmala. Naye nina emirembe gyange kye nali nnoonya nakifuna. Nga bw'ava ku salt ne mudde ne mugamba naye gundi ono omusaala agunoonyeza ki. Waliwo abantu nga tebanoonya musaala ayagala bwongo we bookkeeping nga bukola. Yes. Nga zaalina zonna zimumala. Kyovula omugaga akyagoloka n'agenda n'atambula n'asiiba mu ofiisi n'akola ki yandibadde obwongo tebwetaaga wummuza. So bwe tuba tugamba the new you. Yes, omwaka nga gutandika. Happy new you. Twagala obeere musanyufu mu mupya gwe gw'oli. The new you. Weeyagalire mu mupya gw'ofuuse. Bw'oba ogenda fuuka omuntu omupya. Oyina ebintu ebimu by'olina okusooka okuta. Oba okwesonyiwa. Bw'oba oyagala kubeera mupya. Ekisooka ekintu ky'olina okwejjirako ddala kwe kubeera nga oyina negative attitude ku ggwe wennyini. Otegeeza ki? Waliwo omuntu nga ye yennyini ye criticizinga. Obusobozi bwe n'obutali busobozi bwe yabulaba. Omanyi abantu bagamba bali pessimistic. Ekyo nyinza you're toxic to yourself. Go wennyini oli butwabwo. Ogonzeza. Gonza mwenye ffe twasomera mu St. Amani. Olaba negativity mu buli kimu mu bulamu bwo. Obubi bwo gwabumanyi. Gwe wennyini tewekkiriza. Gwe tewekkiriza. Bwe bagamba nti oli mulungi oga nayo nkina. Gw'omanyi nti oli mubi, gw'omanyi nti tosobola. Gw'omanyi nti oli mwavu, gw'omanyi nti oli munaku. Gw'omanyi nti ogwo mulimu tegukusaana, gw'omanyi ezengoye tezikunyumira, gw'omanyi ekyo. Buli kimu kyonna ekibi ekikolimo gwakyeteekako. Bw'oba oyagala obeera omuntu omupya, oyina ekyokukyeyambula. Wadde nga kyendi? Si kyoli. Kyeweetuumye. Kyeweetuumye. Kubanga wali abakufaanana naye nga tebakyetuumye nga bagezaako. Bw'okyetuuma togenda ku muvi. Buli lw'okkiriza nti olaba ebisolo bye basiba
nkulaba ekisolo bw'okisiba okumala ebbanga ddene n'obw'okisumulula nga kyo mutwe kimanyi kisibe tekivaawo obusibe kati waliwo omuntu okubanga gwe registerinze obwavu nti toligaggawala ekyo kasita ogamba nti nze sirigaggawala omuntu ne waakuwa obukadde 2 obulya osigala oli mwavu omuntu ne waakuwa olugoye ng'alaba lujja kunyumira gwe tonyumira otambula weekebera wakyeteekako gwe tonyuma omuntu asobola okutwala n'agamba waliwo bye bayita makeover ne bakutwala mu saloon ne bakutwala mu dduuka ery'engoye ne bakuwa engatto byonna ne babikola ne bakolayo n'ebifaananyi ne bakuba ebifaananyi n'obitunuulira bw'oti nga kale nanyumye naye kanaye ne kakomawo ekyo waliwo bwe tuyita obusibe kati ng'obusibe gwe weesibye nga olina okwesumululako enjegere mwoyo mutukuvu tagenda kujja zikuta ezimu ezikutte akuwadde obwongo ng'abalala olina kutunuulira abantu abakuliraanye ekyo kasita mugeza n'okirwana engeri emu ey'okukirwanyisa weetoolooza obulamu bw'abantu abali positive abatali nga ggwe va mu gurupu y'abanaku banno mpulira bw'oba oyagala okyuka va mu gurupu y'abakaabi banno nzirewa va mu gurupu y'abannamwandu va mu gurupu y'abasingo va mu gurupu y'abalemereddwa va mu gurupu y'abagobe bano abantu si bwe tufaanagana nga bwe twekumaakuma tusobola okwezza engulu temusobola ababiri nga bali mu kinnya kyekimu teri asobola kwambusa munne kifuluma mwetaaga omuntu ali ebweru waakyo akibajjemu namwandu yeetaaga kukolagana namufumbo yasobola omugumya ensaalu eyo anti kati pitipati waliwo kubanga mukaaba misery loves company mwen oyagala omuntu akaabirako kyonoonya netonoonya akujja mu kinnya bw'oba onoonya omuntu akaabirako weebali bw'oba onoonya omuntu akujja mu kinnya olina omunoonya nti omuntu ali mu kinnya alina okuba enduulu abayita waggulu bamuwulire bw'oba tokubya enduulu tebagenda kuwulira kitegeeza olina okutandika okunoonya abantu abo bwe mutafaananya mbeera musumba gye yasomedde ekyawandiikibwa era bayibuli wegamba nti atambula n'abagezi alibeera w'amagezi kitegeeza obadde toli olw'okutambulako n'ab'amagezi buli akusanga abasajja abo bagezi omanyi abantu bafeera abantu kubanga agamba akola mu president's office of course bwe kiri okimanyi abantu bonna abaliraana pasita Bujjingo omuntu bwamusembera amuyita musumba era nange bwabula kumpa 1/10 era ng'omuntu wakulaba kasita ogeza n'oyogerayo ekyawandiikibwa zabbuli mpaka musumba aka so it is the power of association power of association abantu b'obeera nabo bagenda kuyambako okufuuka omuntu omupya tugambye sooka wejjeko okuba negative engeri yokyejjako ekyo funa abantu abalala va mu bantu abagumya b'ogumiramu ngumira ku gundi ndi mwavu naye gundi ansingako ogenda kubeera n'obwavu bw'obwo beerako n'abantu abakusoomooza abakusoomooza abo tugyewo mentality y'obujja kati gwe bw'ojejja mu mutwe ey'obujja ogenda yiga ogenda gamba ensi bulijjo bweti bweri nina okukola abagagga bwe baliraana abagagga beesindika kukola nnyo kubanga asanga amusingako kyava ye tatuula omwavu kasita ofunawo emitwalo 2 n'osanga alina ogumu nga ye mukwano gwo ng'oguma ng'ovimba ng'odda mu comfort zone genderera omuntu nga mu kibuga mwavu ku Christmas n'agenda mu kyalo bamuyita Doni boosi manager mugagga naye ng'alina mmeka mitwalo 10 mu Kampala tasobola kuzimba nazo ekitegeeza nti olina sigala mu Kampala osoomoozebwa okola endala olina kubeera wali bantu abakusoomooza kati bw'oba oyagala okwejja mu negativity funa abantu beweesibako tebagenda kukuwa budde bananzikiriza akatagenda kuwa budde akali bize kati ate mwesibeko ntya oyo atalina budde bwange omwesibako oyinza okuba nga oyinza obutatambula naye aka waliwo abantu abamu nja kugereza kangereze ku Musumba Bujjingo Musumba Bujjingo nyinza okuba sijja mufuna omanyi bwe mwesibako ninda programs ze mwayogerera n'abantu mu kifo ky'ogenda munonyeze ku office ayogere nange mu dakiika 5 nga ayina essaawa nnamba gy'asobola okwogera nange mulinda ku misingi ninga akamala olindolayo musumba ekyamagezi kyagenda okumpa
olomba ndi naye oli naye mba mwesibyeko bw'oba osobola otuula n'osoma akatabo ng'omuntu eyakawandiika yafa ali bweru n'ogamba rich dad poor simanyi dad simanyi naye akawandiika kubanga nze waliwo ebitabo ebimu byestas rich dad poor dad nze owange simanyi nawaagwa ku ebyo ebibiri kati bw'oba osoma akatabako nga tomanyi nannyini tomanyi yakawandiika naye n'omugoberera omugoberedde kitegeeza information ye gy'oyagala kati bw'oba oyagala information ya Pastor Bujjingo tomwetaagako ddakiika 5 mu office kubanga teziri bamala weetaaga omugoberera buli lunaku kye bayita mentorship omuntu asobola okukomentaringa ng'omuwulira ng'omulaba ng'oli naye ng'omuwulira ng'omulaba ng'oli naye ekimu ku byo nze nja kugereza sisisinkanangako mama Nnabagereka 1-on-1 tutuule tunyumye nali musanzeeko ku mikolo naye nze ndi muntu atamanyiira mulengerera eri sisi tukambu ngende mubuuzeeko kubanga ne bwe nnamubuuzaako mu bantu olukumi tayinza kunzijukira kati bwe naye from a distance I observe I'm mentored nti ndi mentored how enjogera ye ennyambala ye eyo mentorship era nkulaba gomasi w'ojambala ndabira ddala olwolwe nakola obuviri nga bulinga obubwe musamu ekitiibwa omukyalo oyo mama wa Buganda so from a distance osobola okubeera mentored kati olina kusalawo n'ogamba omuntu ono ndi mutuukako nti nedda nkoze ntya omufunamu kyenjagala kangoberere obulamu bwe waliwo abantu betugamba nti so and so is my role model olina agamba omuyimbi we bweru ye role model we tamusinkana nko tali mulaba naye alina byakola byagoberera tulaba abasumba b'ebweru tulaba abawano nga osabira olimbarara naye ng'ogoberera salt media ng'oli eno kakitegeeza bw'oba owuliza Tambula n'okumanya oli mentored by Makula oyinza obutamusinkana oli mentored by Aka Muzibula atudde gw'otagenda kusinkana oli mentored by Kisaache oli mentored olina okubanga bw'osalawo okukyuka ofunayo ku bantu gwogoberera ne abantu abo bayinza okuba tebagenda kubeera naawe mu kitundu naye nga bw'owuliriza bw'osomako buli kye bakola okigoberera kati ku social media waliwo kye bayita Twitter waliwo kye bayita Instagram genderera ebigambo ebiriko bigamba follower bw'oba ofollowinga omuntu kitegeeza ofuna updates ku bulamu bwe ne byakola kati bw'oba obifuna kikyoyigamu omufollowinga lwa music oyagala omanye akapya kaalina oyagala omanye baani baavuma oba oyagala owulira ebigambo lwaliro byalinayo ebirungi kyekitegeeza follow ogoberera omuntu kati waliwo abantu betugoberera waliwo n'abatugoberera kati bw'oba oyina gw'ogoberera kitegeeza oyo omulonzi abeere part of your journey byakola bwali bw'oyagala obeere era buli lw'ogamba nti gundi gwe nsinga okuba nga ngoberera tutandika okulaba nga tutandika embeera ze wamma nno zitandise okufaanana waliwo abantu abamu nga omuyimbi gw'ayagala bw'afaanana waliwo abavubuka kati nga generation elemented by Bobi Wine era bwekiri waliwo generation ng'elemented by Chameleon ngerezako abayimbi waliwo elemented by Bebe Cool waliwo beba abayimbi ndowooza abasatu lemerako nnyo industry nesigala ng'ekyabatambulirako nti era bagenderere buli agamba afollowinga Bobby ayina embeera ennyambala embeera zezimu agoya Chameleon ayina ennyambala embeera ayina Bebe Cool ayina buli omu bayina embeera somehow bw'ogamba nti keeko waliwo yagoberera munne n'omukono ne gukyuka Gilbert Bukenya yamwagala nnyo modo yes ojja okwesanga otandika okwambala okwogera okutambula enneeyisa nga weekomako ate ffenna tukimanye nti mu nsi tuli bamenta b'abantu is it good okufollowing omuntu to that point yes kisinzira ky'omunoonyako nina abantu bengoberera nange mbulamu like Aka ne Kisaache kumbuza lwaki ndi kyenneemanyiiko buli muntu nsobola omujja mu kyenjagala waliwo trait ya Kisaache gye ŋŋamba that's a good trait
nenjitwala mu aka walo kyenzijamu nti ojja kwesanga nga nsobola okugoberera buli muntu nga mujjako ekintu kimu nenfuuka omu naye nga ndimu abantu 4 oba okitegeera nyinza okubeera abantu 4 mu muntu omu egyo bayita mentorship ffenna we tuli naawe atuwuliriza oyina omuntu agoberera naye tokimanyi kyova olaba olina okwegendereza ennyo by'okola asobola okuba nga mwana wo nga gwe role model we. Yes. Abaana abato role model baba basooka baba bazadde. Ebirooto byabwe bikoma ku bazadde. Ayambalanga maama we, ayogeranga maama we, aboggolanga maama we, alimbanga maama we, agiranga maama we. Buli kimu omwana akikolanga maama ne taata. Yeah. Taata bw'akomawo nga atagalanga atamidde. Omwana atandika okugegenya taata. Tamanyi nti taata atamidde. Alooza ntambula ya daddi. Ng'atandika okutambula naye ng'atagala n'agwa. Oyinza omubuuza obadde ki nagamba ntambulanga daddi kati gwe bw'otegeera nti taata mutamiivu so naye tuyinza okuba tetukimanyi naye waliwo abantu abatugumirako waliwo abantu betunyuzaamu amaanyi waliwo abantu betunyweza waliwo abantu betuzimba nga tetumanyi nti nze nina abantu bemmanyi abeegendereza kisaakye waliwo omuwala bamuyita kalungi akola ayogera ne sign language akozesa obubonero nti bwe mba nnoonya abakazi abeegendeza ku solti nze mbamanyi bali so selective mu bigambo n'ekisaakye yatabuse ennaku zino akumpewo nti waliwo abantu abamu nga oyinza obutamanya kyoli abakulaba be bakimanyi mu nsi y'ebirango oba y'okulanga oba kuba kulanga mu marketing ffenna tuli products ezitundwa ezigulwa nawe oli kintu oli kirango oba asimanyiza kireeta nti you a brand kati bw'oba a brand eba n'ebintu bibiri bwe tuba tulanga waliwo kye bayita advertisement waliwo n'ekintu kye bayita public relations PR. Advertisement kitegeeza nze nkubuulira kyendi nsobola okujja ku TV negamba yenze Susan Makula neweetunda ndi mukazi mukkakkamu siri muvumi siri mukubi siri ki nembyogere kye bayita advertisement oli mukweranga kati kye bayita PR kyawukana byonna byenjogedde kisaakye ddala kyenjogedde kyendi omuntu osobola okweyogerako kyotali abantu bakwogerako ki kyo si Yesu kye yabuuza abayigirizwa be yali naye ayaga it is very important PR is important mu kampani mu bulamu bwo muki abantu bakwogerako ki era Yesu yakibuuza kale nze ndi mwana wa Katonda naye yo gye muyita yo bampita batya kyovula we yatambula ku mazzi waliwo yamuyita omuzimu waliwo abamuyita biki naye kasita yazuula nti waliwo abalala tebami n'abuuza ate mmwe omanyi mmwe kye yabuuza mwe abandi okumpi bali basobola okwogera mmwe because bano abantu abakuli okumpi bakumanyi okusinga abali ewala nze nina abantu ku social media abanvuma they don't matter naye waliwo bano abandi okumpi bamataringa kubanga mbeera nabo kisaakye anjogerako ki ndi mubi nga bwe boogera ku kisaakye kati kisaakye mubuza gwompita otya kisaakye bwagamba naye biri bye boogera nze okuva we nakusinkana ndaba muntu bwati ekyo ekimataringa kati naawe the new you kyonna kye weeyogerako kisse wali teweekubira kalango kati waliwo abalala kye bakwogerako ekyo kye wookyusa lwana okikyusa we kibanga kibi nga naawe okimanyi okikola waliwo okubanga bakikwogerako kubanga bakulinako fitina abaagala kwonoonera linnya ekyo kirala naye waliwo naawe kye bakwogerako ng'okiri omuntu n'agamba oli muvumi kati waliwo abamu nga bakyenyumiriza namu nti nze nga nakuuteko era nga abantu baba banoonya omuvumi banoonya kisaakye ngereza ku kisaakye so gwe wennyini weekolemu omulimu kubanga oyina omulala akulabirako that is a new you at least omwaka guno omupya oyinza okuba tozimbye ennyumba naye oyina omuntu gw'ozimbye oyina obulamu bw'okyusizza nkulaba oyina nze waliwo oluusi obujulizi omuntu bwampa n'entya n'okutya
nga simanyi nti kye nakola kyalina impact ku bulamu bwe. Ningamba Mukama webale kunkozesa ekyo, at least nina kyenkozeeyo mu mwezi guno. Waliwo ebintu bye tukolanga biyamba ffe. Ebyo mukisa si mungi biyamba ggwe. Naye waliwo ate ebintu waliwo ebiyamba abalala. Makula tunakyusa tutya nga nze bwe ntyo nze mboggola, that's me. Kyenvudde gamba nti ekintu kye bayita trait ezimbibwa over time. Ozo kizimba kiri ggwe kubanga ensigo yasimbibwa either mbuto mama ayomba taata ayomba nolowooza kiryoka abantu okuyomba n'otandika ovuma abaana banno era genderera abaana abavuma abaana bannaabwe waka bwe kiri n'ogenda ng'okula ne watabaawo agamba nti kibi teboggo si ddungi n'ogenda kati nga buli gw'oboggolera akuviira buviizi buli akugoya kati bw'otuuka myaka 2 olina agamba akakyama amamera kitegeezera tewali agambako oyo bw'atyo kati bw'ogeza n'otuuka emyaka 3 ng'oli boosi wa muntu tolina ayinza kukugambako eyandikugambyeko kisaakye authority ye mulemesa okukugambako naga naye mukama wange bamanyiira mugambe ki naye kyakola si kya mu bantu engeri gy'avumamu engeri gy'akolamu kino kati ye because empisa ze byakuzibwa bulungi gwe yakuzibwa obubi akulaba mangu naye talina bwakuyamba. So the new you mulwaneko kale sirwa ggwe olw'ono omulala akugoberera olw'omulala akulaba omwana wa neighbor akuli okumpi abantu b'okola nabo ku mulimu waliwo omuntu akuvuma n'ogamba naye olwagundi sijja kuddamu gundi. Susan, sometimes twagala naffe okubeera the new people nga bukigambo buki nti new me naye environment mwe tutambulidde n'enkyuka omu abalala ne batakyuka tobeetaaga. Nze nina ekintu kye nakkiriza n'abalongo abalongo bajja buli omu aba n'ekiriira kike wali okigenderedde abamu basobola okuba mu nsawo y'emu abalala ne bajjira mu nsawo 2 mu lubuto wadde lwe lumu Katonda abaawula endya mu lubuto ne bwe baba nga bali identical batya bwe bafuluma era maama waabwe abaawula ekyo ekibawuza kitegeeza banjawulo wangi kitegeeza banjawulo maama bw'aba asobola okwawula abaana mere naming kyono nakatono babiri baawuse era ba identical baba n'amannya malala nabadde ndaba waliwo nabadde nsoma abalongo bazaaliddwa naye abalongo bazaaliddwa omu yazaaliddwa ku ssaawa 5 ng'omwaka tuyingira omwaka omu yazaaliddwa ku ssaawa 5 n'eddakiika zabadde 5 mu kati owookubiri yafulumye ziri mu ssaawa 6 n'eddakiika 2 oyo walumu kati different birthdays emyaka janjawulo omu yazaalibwa 3/2/21 omulala yazaalibwa nga 1/2/22 naye balongo bali kikola bati mu lubuto babakeberanga they are twins baana bali mu abo kyekibafuula abalongo maama bazadde kati system y'ensi ebaawudde they are not twins toyinza kunga muli balongo ng'omu yazaalibwa 2/21 omulala 2/22 actually omwasinga munno omwaka mulamba bwe tuba tubaze Kula byamaze butesaga n'ebikambo akuyingiza weekend esose mwaka ebintu bikaye kati kuvuma Museveni oba muhozo olina okusooka okukola ekiraamo n'okisomera ab'ekika laba abazze bavuma First Family n'ebisago ebibatuukako abamu ku be banyize tubakuleetedde ng'abanyuma ebibakuyisaamu nga bakukutte Besigye ne Bobi Wine beetunuzzaamu emizinga buli omu aleese ebyamane lwaki Nuupu yalema okutuuka entebe mu ntebe amateeka amapya ku bajaasi poliisi ne bakomando makambwe obadde okimanyi nti emizimu ginyumya gikuba obukule giyomba n'ogeya abantu abalamu soma emboozi y'omusajja amaze emyaka 45 ng'akola mulimbo mwazaalidde abaana n'okuzzukuza egenda kwewuunyisa mazima gakawa ne Erika New World Order ewedde okupangibwa omulangira w'Obungereza alangirire Antichrist ne bye bagenda okumuwa okufuga ensi yonna omusoma yawandiika bayibuli alabudde ensi beeyogedde bibino bitiisa mu by'emizannyo baabana basita bagenda okukoleza empaka za AFCON olwa foomu gye babaddeko mu Bulaaya tukuleetedde bwino yenna ku mipiira gy'e Bulaaya eminene gyonna bw'osoma amawulire ne tusoma bwino
oba tosomye mawulire. Eve and Nico Beauty Shops bannakinku mu kutuusa ebyokwewunda eby'enjawulo eby'abakyala abaami n'abaana okuva Paris, London ko ne America. Mu bakutuusiriza zi designer perfumes ez'omulembe, ebisigo by'ensusa ebyesigika nga kw'otadde n'obuviiri obw'omulembe wamu n'ebyokwekolako ebiri original ddala. Bano balina abakugu mu byokwekolako abasobola okuyamba okulonda ekikusaana. Okwebuuza ku bikwatagana n'ebyo kuba ku 0393 21 oba 0392 oba bakyalireko ku Garden City omwaliro gw'okubiri Crane Plaza Kisementi ku Acacia Mall okulinana ne KFC oba ku dduuka lyabwe ppya ku Sheraton Kampala Hotel. Eve and Nico Beauty Shops. Overseas Consultant beetaaga abantu 350 abawala n'abalenzi okuva ku myaka 22 okutuuka ku myaka 34 okukola ekkata nga ba cashiers, waiters, waitresses, cooks, stewards, cleaners, storekeepers, omusaala akakadde kamu mu emitwalo 3 buli kimu kya bwereere. Visa, air ticket, emmere, aw'okusula, medical insurance bya bwereere. Womalako contract ey'emyaka 2, air ticket ya bwereere. Yanguwa weewandiise ku interviews, tusangibwa Wabigalo Road, Namuwongo, kumpi ne Daily Monitor, okumanya ebisingawo. Kuba noti 7, noti 8, 42, noti 5, 73 oba noti 7, noti 8, 64, 61, 91 okumanya ebisingawo. Overseas Consultant. Exceed Institute of Safety, Management and Technology. Ettendekero erisinga mu gonna tusomesa amasomo omuli National Diploma mu Occupational Safety and Health, Technical Certificate mu Occupational Safety and Health, Certificate mu Occupational Safety and Health, mu Safety and Security, mu Medical Health and Safety. Kati eri bonna abamaliriza Senior 4 ne Senior 6 ne ba graduates mwewandiise kati ku mutimbagano musobole okwetaba mu kusoma kwaffe okwa online oba tukubire ku simu 0789 685 385 wamu ne 0705 336 066 oba tusange ku ploti 595 Kawesa Road Erubaga. Exceed Institute of Safety, Management and Technology for a safer nation. Okyali ku Soul to Radio dakiika ziri 21 zezibwa y'okwera essaawa 4 weebale okubanga kwoli mukwano gwaffe owuliriza. Tuli ku ntandikwa ya mwaka mpya. Omwaka bwe guba gutandika ebigambo byaffe biba bipya nnyo ne tulangirira emyaka n'owulira nga buli muntu agamba guno gwo gwange n'omwaka ne gubeera gwa buli omu. Omusumba Losias Bujjingo ng'alungamizibwa Mwoyo Mutukuvu yavayo nagamba don't say happy new year, you say happy new you. Situfunye mukisa ye kwennyini kututonnyonnyolera naye of course mama bw'akitubuulira tuba tumanya nange ndi mutume. So Susan Makula Nantaba Bujjingo wali okututematemeramuko happy new you kitegeeza kiddala. How can somebody be new? Era lwakyo inakubeera mupya buli mwaka nga gutandika. So bw'obanga oyagala okukyuka ekintu ekirala ky'olina okugyawo kwe kwagala osanyusa abantu. Okusanyusa oba people pleasing. Abantu bonna Katonda teyakutuma obaweereze. Wangi? Obeere toli Yesu. Ne Yesu alina be yanyiiza. Togenda kusanyusa buli omu. Togenda kusanyusa buli omu kubanga papa siyo ndala ku yaabwe. Makula toyinza musanyusa kubanga ebirooto byange ne byenjagala abantu babeere mu bulamu byange birala. So bw'onookyuka ku lwa Makula bwenfa olina okyuka ku lwa kisaaki. Ddi lw'ogenda obeera ggwe Katonda gwe yatonda okubeera. Buli lw'okola vision book n'ogamba bino byenjagala okukola manya kati ogenda funa resistance. Bw'oba oyagala kuzimba abatalina birooto bya kuzimba bagenda kulwanyisa. Ogenda kuwakanyizibwa. Ogenda wakanyizibwa. Ogenda wakanyizibwa abantu owakanyizibwa abatalina birooto. Owakanyizibwa abalemererwa. Buli eyalemererwa bw'oba ogenda kuzimba akulaga nti tegenda kuggwa. Buli atalina kirooto kya kuzimba bw'oba ogenda zimba gamba twandisoose ggula mmotoka. Oyingira mu kike naye ayingira mu kikyo. Ekikye ye ssente ze
bwazifuna ekirooto ky'emmotoka ayagala genda bweru ku kyeyo. Buli muntu alina kyayagala okukola mu nsi. Kati bw'oba oli muntu asanyusa abantu ogenda bayambako okukola ebirooto byabwe muggwe. Muwulirewo nnyo. Ogenda tuukiriza ebirooto byabwe muggwe. Naye ate tebafuuse ggwe ate tofuuse bo. Kati ekirooto ky'oli wadde abadde akyagala yajja nnyumirwa kubanga okikoze. Naye gwe togenda nnyumirwa kubanga okoze oli kye yandikoze. Kanone ey'okkola wakoogerako twali mu relationships. Noga nti okuwasa omukazi owa mikwano gyo n'oba wasiza omukazi. N'ennyoko n'omuwasiza. Yayagala mukazi mweru gw'onoonya akutegeera. Ne bizinesi ya kitawo n'ennyoko n'ogiwasiza omukazi kubanga baagala omukazi omugezi asobola okukola. Kati n'ofunira kampani business partner nga gwe tolina mukazi waka. Nabadde nina omwami gwe njogera naye alina omuzannyo gw'agenda oleeta ku salt. Nga abuuza ayogera ku bintu ebimu eby'abasajja. Ne mugamba challenge y'abakazi yabadde abuuza ku bakazi ennaku zino kubanga bafuga. Twadde twogera ku bwenzi. Ne mugamba ekisooka abakazi tulina okutegeera kye tufumbirwa. Tufumbirwa ekye bayita image of God. Ekifaananyi kya Katonda. Let us make money in our own image. Teyaleeta mukazi yaleeta musajja. Naye n'amala n'atonda ffenna ne tumufaanana. Naye ekintu yasooka oleeta mu nsi. Kifaananyi kye. Ekifaananyi ky'omuntu kimufaanana mu buli ngeri. Katonda wa bujja. Kitegeeza omusajja akola ki? Wa bujja ddala. Mu butonde bw'alina obujja bwa Mukama. Era tebatugattako. Omanyi lwaki tebabagattako? Katonda tatuula ku mmeeza y'abalubaale. Awali bakatonda abalala tabeerawo. Kyava atuwa mu mateeka 10 nti tobeeranga na katonda mulala okuggyako nze. Kati omusajja bw'ali mu kifaananyi kya Katonda tobeeranga na musajja mulala okuggyako nze. Eyo gye kiva. Era okusinza ekibumbe kiyinza okukussa. Okwagala omusajja omulala kiyinza okukussa ne kissa n'akwagadde. Katonda asaanyawo bakatonda abalala n'abadde amusinza n'amusaanyaawo. Bwe kiri. Kati omusajja bw'aba awasa anoonya mukazi. Gwe bayita wife. Singa wife oyo abula ng'amaze omuwasa okubula kangereze n'atafuna kyamwetaagamu. Wali omisinzeeko omuntu naye nga waali. Yes. N'owubaala ng'olina omukazi waali naye mukyala we yabula mu mukazi ali mu nju. Kituufu. Kati omusajja sinsa asigala anoonya omukazi. That character. N'abula mwona ali mu nju agenda sigala ng'amunoonya. Nkulaba. Tetutegeeza kunoonya mubiri. Wabula omukazi munda. Omukazi mu ye. Kyova olaba ojja ssanga ayagadde house girl ogambe yamwagaddeko ki. Anoonya mukazi. Gwalaba mu house girl kati gwalaba house girl munda alaba. Katonda bw'ogaana omuweereza bw'akulonda leero omuweereza. No omuweereza n'abula. Muggwe. Ng'anoonya omulala ng'amuweereza. N'abasajja bwe bagenda obeera. Until women stop being men. How does a woman become a man? Kasita losing identity ya wife, you've become a husband. Kati bw'ogeza n'obeera mu nju tudde mu bisolo mu butonde ekisolo ekisajja tekibeera na kisolo kisajja mu kifo kimu. Embwa bw'esisinkana embwa ensajja wali olabye olutalo zeetwala ziggalire mu kayumba kamu oba mu kikomera kimu. Mpozi nga babuzadde bukulidde wamu. Zenkoko kyova olaba omuwala n'omulenzi we baba Baluganda tebalwana oba omulenzi n'omulenzi. Brother wasanga brother we ne sister we talwana wasanga omulenzi omulala ku sister we alwana. Era kizibu omusajja okulwana na brother wo n'atebereza nti omwagala. So kizibu embwa ensajja okulwana n'omwana w'omukazi we. Kizibu we batyo ekisajja kyonna tekijja lwana na kisajja nga kyeyinako oluganda. So singa omukazi abula mu maka omusajja asigala anoonya omukazi oyo wadde kikyamu kati amunoonyeza mu kubulako gw'olina okudda mu kifo kyo. Pasta we yalangira ku Vision Night yakola statement n'agamba guno omwaka Katonda atu repositioning and we repossess. Weetaaga Katonda aku repositioning oddeyo wali gye wasookera as a wife
then you will repossess your husband. Achitegedde kiwandiike. Okurepositioninga okuzaayo. You need to reposition yourself to repossess. Mu kifo w'olina okubeera ekituufu. Omusajja ajja kudda. Olyoka ofuna ebibyo ebituufu. Kubanga agenda kuddamu alaba omuntu oli eyali abuze. My goodness. That's beautiful. So Musumba yakyogera ku Vision Night naye taddanga mukyogera. Okujjako abamu baba beebase. Ezo saawa wabulira enjiri ku Vision Night. Ayayaya. Saawa za tulo. Mbi nnyo. Naye nze kyekyali ekyange. Bw'oddayo mu kifo kiri mu wasookera. Oba mu mukama, oba mu mikwano gyo, oba ewa boosi wo, waliwo yakwagalira. We wakoleranga ebituufu. Ddawo. Kati waliwo ne yakyusa embeera n'okyayibwa. Ddayo. Musumba gye yakyogeddeko mu njiri n'agamba waliwo abantu abamu nga si baalutwe ngera si baakusabira. Yeah. Character. Ddayo wali. Ewaka wali mukozi wa mirimu tokyagikola. Osubira otya favor. Bagikusabira batya nga empisa zombi. I understand. So knew you at times oyinza okuba nga olina kwe repositioning. Waseseetuka. Ofunye ekigambo ekituufu. Waseseetuka. Waseseetuka we wali. Kati bw'oba oyagala kkiriza kakkanya amalala bannange. Amalala galemesezza abantu. Bayibuli etugamba amalala gakulembera ekigo. Yeah. Amalala g'okwoza siva ku Facebook. Yeah. Nze simu nsula nayo. Nze sigenda kuta kisaache mukwano gwange. Musajja wansanga ne kisaache. Gundi waliwo amalala ku mulimu. Nze ebyo sibikola. Ebyo sikola kino. Nze ekyo siyinza kikola. Amalala gagenda kusuula. Musumba yogedde n'agamba nti wali abantu abamu nga baganya otunda emmotoka. Ninga gye weetaaga okutunda oddemu otereere. Weetaaga kutunda simu. Kati bw'oba oyagala okusucceedinga this ekintu ekirala. Obulamu si business nti ya competition. Lekerawo competinga n'abantu. Tovuganya. Competinga mu ngeri ekuzimba nti si competinga labira ku bantu tovuganya. But some people say competition is healthy. Muki? Mu competition kankubulira abantu mwe bagwiridde. Mu kwagala okufumbirwa kubanga waliwo afumbiddwa. Obufumbo bwononese. Otomedde. Era oli omu kubavumaganyisa obufumbo nti bubi. Kubanga wafumbirwa lwa competition. Wagenda ebweru lwa competition. Wagenda ku mulimu gw'oliko lwa competition. Yeah. Bakola kino nange ngenda kikola. Yeah. Ngenda kwambala kubanga gundi ayambala. Yeah. Ngenda gula motoka. Aguze motoka ayinza okuba ye. Aguza amagoba oli ku capital. Zo spendinga. Nabate kuwika mu wiki awo okuva lwa kusatu ndoza paka Saturday. Twalina abaana bagozi amene chosen ewaka. Naye nembagamba waliwo ekitiisa. Osanga omuntu ngo omwezi ofuna emitwalo 4. Nga gakuvumisa buli omu. Nga mwabo bovuma ne Katonda mwali ne ku church to kyagendayo kubanga olina omulimu ogw'emitwalo 4 ku Sunday. Ng'emitwalo 4 half ya tithe y'omuntu ku Sunday akyagenda mu church. Kitegeeza tithe awa 8. Yeah. Ekimu kye ekye10 tokituuka mu kisinga omusaala tokituuka na makkati gwe musala gwo ow'ekinana tithe ku Sunday akyagenda mu church. Gwofunye amalala ku lw'emitwalo 4. Musumba yali nayongerezaako n'agamba teri kibi nga kwewanyisa kamyo nga wali ayina ente. Kekange tutetewaneko nakake. Bw'oba oli mu jjani nga waliwo agenda okuwa ente n'asooka akuwa akamyo. N'ovuma abantu ng'olina akamyo takuwa nte. Nkutegedde kati. Kati bw'oba oyagala okuba nti oterera guno omwaka. Abantu abamu competition balemesezza okuzimba. Kubanga ennyumba yo ejjudde ebintu ebyandikuzimbidde. Naye okompitinga naani? Weetaaga kisenge na ddiiro oyagala kuvuganya na waakalina. Ogamba nze sinza beera mu nnyumba ya room emu naye tolina ntebe zosana mu ddiiro.
Mudiro taddemu ebikopo sowani waliwo n'obuntu wa plastic wetuteeka ebikopo ko obupanze just oyagala obeere mu rooms 2 oli ku competition ne akali mu rooms 2 naye rooms 2 akazaalimu asobola okuba nga balimu abantu 2 buli omu asasula half tokimanyi tomanyi sente gye ziva abamu bayinza okuba beekolera sente zaabwe abalanga nababbi gw'oliko gw'okompitinga naye waliwo omuntu gw'oyinza okukompitinga naye nga status ye gy'aliko omwami amuwa personally nkola sente zenfuna zisobola okunyimirizaawo zisobola okugula olugoye lwenjagala kati omwami bw'agattako n'agula olugoye kati bwodda ku TV n'olaba junction njagala akaviri ng'akamakula pavin antisu njagala olugoye ng'olwa makula pavin antisu owedde era waliwo olyayinza oweereza message nagamba olwolugoye bannange endwagala lw'oyambadde nsooka mubuuza okola mulimu ki kubanga ojja kwetunda ojja kubba nga nze seetunda nga nze sibba kikulu kufuna lugoye anti olugoye kye kintu eky'omulembe ekigenda ng'ojje ku mulembe kikaddiwa it's not an asset olugoye asset madamu bank omuntu asinga olugoye mu bank okufuna sente gomas ne bakuwa looni nsobola okuleeta gomesi yange nayambala ku mikolo kumanyagana n'ogira ne mumpa looni mu banka ya depreciating adda ne mu dduuka gye nagijja ne bwe ndutundayo sente ziri wansi kubanga zisobola okubanga koloyo walwambala agamayinja ge gali kwoga omulembe tekuli so vambulamu bwa competition abantu bw'oba oli mu kifo nga kyekikuleetedde competition senguka genda mu kifo abantu gye batakumanyi embalala mu kibuga genda yonna oba erukunjiri otandika obulamu abantu tebakumanyi nga bw'obeera mu kalumu akamu teri akwogerako bagamba munange awo wabeera ove mu bantu bano abakulowoozesa abakukwasa kale ensonyi nti bw'otakyusanga lutalo bw'otakola ki kino lutalo bw'obanga mulimu gwe gukwambaza engoye ogwa ssente nnyingi genda wa bosi omwe proposal mugaye mukama wange olaba otya olaba ebitongole bino ebirala bwe bafuluma ebweru abantu babamanya nti bakolera company wet eno company yo olaba otya nga tugizimbye tetugiwa identity ne tugikolera uniform kumba oli mu kwetaasa mukama w'ekiteesa ajja kyagala kikutuddemu kubanga engoye ne transport yakutwala ku mulimu asinga omusaala ekyo kyeki kyannemeza TV senguka dda kumpi n'omulimu competition yonna gite owoza tonnatuuka olina emyaka 3 mbunze sipangisa nnyumba mu kikomera nga mulimu abalala ngaani kale oba topangisa omuli abalala gizimbe teri ajja pangisa mu kikomera kyo tolinnya taxi ne bakunyiga tolinnya taxi nze siyinza tambulira mu taxi siyinza tambulira my dear ogenda sigala mu 221 ng'embeera zezimu kubanga endowooza yeegaanyo kyuka endowooza yeggwe the new you tutandikire mu bwongo obwongo kasita bunaatereera ojja kutereera eddakiika 5 zokka zeezibwayo okwera essaawa 4 ku Salt Radio kwe tuli. Somebody here is saying I also want to be a new me. John ye mukono agende kati nkikoze ntya mukyala wange yagenda ne bamuwasa kati yansabye musonyiwe akomewo new me atandikirewa oyo John ye mukono bwe baba bamuwasa kati kamba kyebayita okudda bwe baba bamuwasa omukazi n'akomawo kitegeeza anoonya walala just eri wamulemye eno nga bwe wamulema n'anoonya solution bw'atuusa eriteri era bw'akomawo wano singa afuna asigala anoonya stage yes kati alowo engeri gy'akimanyi because wetubeera ne bannaffe tubamanyi engeri gye batwagalamu era gamba oyo mumanyi tasobola beerawo wesitali kyova olaba amanyi obusiru bwo nti osobola omuzza Radio omuzza oba okakasizza kyakulowoozaako nti oli musiru
Farm Up Chicks bowe bali okukakasa nti ogenda gaggawana mu mwaka omupya be new ng'ofuna ne kasente. Farm Up Chicks bakutegeeza ekyama ekiri mu kulunda enkoko nga baga nti batunda obukoko obuto obulunaku olumu nga bwakubiika magi bwa mutindo gwa kika kya waggulu bugemeddwa bulungi era tebumala galwala. Bujja kuwa amagi mangi ate nga munene ebbeeyi yaabwo ate weewunya entono ddala era babukendeezezzaako ne bakuwayo ne offer enkoko 10 z'ogula bakwongerako enkoko 10 za bwereere. N'olw'ensonga eyo genda ku Farm Up Chicks oyoole buyoozi. Basiŋŋaanibwawa Bugolobi Hardware City mu industrial area. Bakubireko ku 0709 852 664 852 664 ye namba yaabwe oba 0761 355 211 0761 355 211 ye Farm Up Chicks. Omukisa guno gwa kaseera genda ogukozese mukwano ogule enkoko olunde ate ogaggawalire ddala. Aba Eve and Nico baga nti mu mwaka omupya have nice and new looks. Labika bulungi. Genda mu Eve and Nico bakuyoyote wamma gwe okkirize. Bagamba ba Eve and Nico abibasinga okutuusa ebyokwewunda ebyenjawulo ebyabakyala ebyabaami ko n'abaana babijja luddawa babijje Paris babijje London ko ne America. Balina designer perfumes ez'omulembe ebisigo by'ensusu ebyesigika obuviiri obutakuunyuuka obuwangalira ddala buli kimu ekya Eve and Nico kibeera original. Bano nno balina abakugu abasooka okwekebejja era ne bakakasa nti kye bagenda okuwa tekigenda kufuuka mulabewo mulina kubanga mukwatagana bwe kibanga kizigo kyekyo kyennyini ekijja ku lususulo bwe kabanga kaviiri nga bw'okambala kalina kajjayo shepu y'omutwe gwo ne baga nti wuuyo agenze wuuli. Bakubireko ku 0393 217 532 0393 217 532 oba 0392 177 331 0392 177 331. Genda ku Garden City omwaliro gw'okubiri Eva Nico webali ku Crane Plaza Cement Eva Nico ajja kubalaba. Genda ku Acacia Mall okulya na KFC Eva Nico bakulindiridde. Songa ne ku Sheraton Hotel mu kibuga Kampala Eva Nico webali okuyamba. Genda yo mukwano obenga weeyagala olabika bupya be new mu mwaka omupya ne Eva Nico. Okay, bano bakyayagala enamba yo mbu yababulako. Kale oligibawa tujala eddakiika emu Susan just compiling ebyaleero ekigambo kimu kyokka kyoyinza okutusibirira. Kyenyinza okusibirira nti tolisanyusa nsi n'ogimalayo era toligiwa kyeyagala n'ekkuta eringa ntaana ttaka lisigala limira buli lunaku. Ate manya nti buli lwova awali group emu ogenda sisinkana endala naye ejja kuba erina kyeyagala. Kati kola bagamba kola kyoyagala, kola ekikusanyusa, kola ekikutwala mu maaso, kola Katonda kyayagala. Kasita obeera nga gwe ne Katonda muli tewaliwo kubagana totomereganye na Katonda wo kola ekyo abalala bajja kwegattako bali babaagadde bali babaganye kwegattako genda mu maaso. Katonda ajja kuleetera abantu beweetaaga. I like that. Lekerawo okwagala ennyo abantu babeere nga bakkubira engalo kubanga si buli akubira engalo omanyi bagamba nti si buli aseka aba aseka nawe abamu baba bakusekerera. So olina kizibu byawula era si buli akuba engalo nti akubira kujagulizaako asobola okuba nga akubira busirubo wangi. So weewale nnyo okwagala osanyusa buli muntu. Nkulaba kola ekikyo bwe bagaana okwegattako era waliyo omwajja okujja. Ate buli muntu akola ekirungi awakanyizibwa. Musa yawakanyizibwa, Eliya yawakanyizibwa, Yesu yawakanyizibwa, Daudi yawakanyizibwa, Daniel yawakanyizibwa. Buli muntu ali mu Bible yalina purpose yawakanyizibwa. Naawe bw'owakanyizibwa si kipya. Ate si nti abantu abangi be batuufu tebakulimbanga. Basobola okuba abangi nga be bakyamu nga omu ye mutuufu akukkirizamu. Era omu bwajja n'agamba omuntu yenna singa ajja mu bulamu bwonna agamba oli mulungi, omuntu oyo agambye ebigambo ebikuzaamu amaanyi okisobola, ekyo genda maaso. Oba kino tusooke tuteeko otandike kino, omuntu oyo mwesibeeko yandibanga yoyo omu yekka gwe weetaaga mu nsi okubeera obulungi. Ate bw'onoofuna ssente Bayibuli egamba abagagga bafuna emikwano mingi gwe zifuna olaba oba tebajje. Kola ssente bajja ku byowulidde katukkirize nti obitegedde.